Shura Tinavulu wabada asoma nasari kusomero lya biva mu Ntuyo Nasari and Primary. Yatiddwa bwabadde agenda kusomero. Bamusanze nga alina omuggo n'abagoba. Nga mumanyi abaana abato bwe bafuna obuzibu badduka badda waka. Bambikana akamu ak'emyaka ena. Nakafundiriza nakakuba. Atiddwa omuvubuka Deo Lwanga naye abatuuze gwe bakutte ne bakuba emiggo egimutiddewo omulambo gwe. Basoose kukolako fujjo bwe bagusibyemu omuggwa ne baguwalula okugujja we bamutidde. Kino tekimalidde batuuze basimye entana ku lubalaza lw'ennyumba mw'abadde asula ne bamuziikamu nga yeefunyizza. Ekikolwa kya Lwanga abatuuze bakitadde ku njaga abavubuka mu kitundu ekyo gye basusse okunywa era nga kansala w'eggombola ye Lwabenge John Kalema n'abatuuze banyonyodde ku nneeyisa ye. Abantu be baba kubira nga gye bano n'omuntu nga embeere etabutse ku bantu ne bagaana. Yasanga abaana ku n'alondamu omu. Kulo nade ntwelekedde mwanyiraze okunona we mmere we wano we ya mugoba takali twali tujisima wali na kwa namenye kityawo ngayagala kimu iye sentebe Khalid Mayengo owe butole else ne mukyala we Farida na Nyombe ngano ebazadde b'omwana na volo wakati mu maziga bogedde engerirwanga njabatido mwana kati be mazo kusala nenkwata jaga ngende nkame mu kiralo twali yakama ngangida kama badi sinatuka ntuka mchibere bwendi nga sina kama nga wono kizitajja nti omwana ntiba muso mulalo amusa omubaka omukyalo wa Kalungu mu parliament na yo mtuze we Lwabenge Aisha Sekindi asabye abazadde bulijjo kufaayo ennyo ku baana babwe kubanga ekiri ku kitundu yasooka okwegeza musengaawe neyegeza mujjajjaawe kitegeeza nti obubonero bw'okutta abadde abulaga. Iyo omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka Lamek Kigozi akakasizza ekibaddewo n'ategeeza nti Lwanga abatuuze bandibadde bamulabuukirira dda ne bamutwala ebutabika nga tannatta mu nto. Etteeka erirungamya abalwadde b'emitwe litulambika bulungi ffe abantu nti omuntu yenna gwe twekengera okubanga tali mu mbeera nnungi naddala ey'obwongo bwe. Omuntu oyo ayina okukwatibwa n'abaako owa waatwalibwa naye tulina ekizibu eky'abalalu abataayaya mu bibuga byaffe n'ebbali. Senabuli abagala ayina yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.